Leero we bukeeredde nga amawulire agasinga otambula mu Uganda, Maama Kadaga omumbejja w'e Busoga avuddeyo n'agamba nti Kyabazinga yawambibwa. Maama Kadaga ng'ali ku leediyo Ejjinja ku interview gye yabadde nayo, Maama Kadaga yagambye nti obwa Kyabazinga bwawambibwa. Amawulire ago gawuniikiriza Uganda yonna. Maama Kadaga ng'ali ku leediyo e Busoga teyatidde kukyogera, naga nti Abasoga mbabuulire. Netugagenda tugamba ki? Jukira Maama Kadaga si ye muntu atambula ku leediyo, talabika alabika. Naye omulundi gwe ogwasoose omwaka guno, Maama Kadaga okulabikira ku leediyo e Busoga yagambye nti obwa Kyabazinga bwawambibwa. Era n'agamba nti abantu e Busoga abamu bamulwanisa, naye Kyabazinga yawambibwa. Bannange ki ekiri e Busoga? Mwali Kyabazinga oba olubiri yaludduka ana Uganda? Waliwo ebiboozi by'owulira mu Uganda nogaana y'omanyi kanfe ku binkwatako. Waliwo ebiboozi by'owulira mu Uganda nogaa kanfe ku binkwatako. Banna mbwe embaga yali yakaggwa eya Kyabazinga mubaamuwamba, oba yawambibwa oba gwe baawamba oba ani yawamba munne, nange mbiwulira buwulizi. Era Maama Kadaga n'agamba Busoga teyina ssomero ddungi. Naye entalo eziri e Busoga nze zinneewuunyisa. Busoga erina abakulembeze abalungi. Busoga by'ebimu ku bitundu mu Uganda ebirina abakulembeze abalungi, naye nga bisigadde emabega lwa ntalo. Entalo ziri e Busoga awo, buli omu alowooza munene. Nze sirabangako kitundu nga Busoga. Abakulembeze baayo balungi, bayina amaanyi, naye entalo nnyingi. So Abasoga mwenna mbatumiddeko, naye byebiva erudda eyo. Naye ng'ate Maama Kadaga alwaniridde nnyo Busoga. Ekyamazima kyo kyogerwe. Bwe wabaawo omuntu ayagala Busoga ku mutima, ye Maama Kadaga. Ekyo kyo sitya kukibagamba Abasoga. Bannabyabufuzi bangi bafunye ssente e Busoga, naye ekitundu ekyo tebakiyambye. We wabaawo omuntu ayimiridde ku magulu ge, nga ne waaba ayogera omulabira ddala nga omutima gw'e Busoga aguyina, ye Maama Kadaga. Oyo ye abaagala Abasoga. Ne bwe yali ku paalamenti awo yawa Abasoga emirimu. Maama Kadaga bwe yali ku paalamenti ng'Abasoga be bakolawo awo n'asiimuula. Kwe kale tekisangika nnyo